tomanya byoyogera kubanga ayinza okuba wovudde nga akutusibwa nga tannaba kati olyawo oba olyawo n'osoberwa era bye bigambo ebiri mu ddwaniro olwaleero nti abavaayo buli omu abinyumya bubwe twagenze okukya budde bwagenze okukya enkya ya leero nakubuulidde nti gwe omuwagizi wa Ukraine bwera n'akamwenyumwenyu ku matama kubanga ebigambo bye twayingirira mu weekend ng'egenda okutandika awo byali bizibu weeks bbiri eziyise eggwanga lya Russia libadde litudde nnyo ku nfweete newankubadde nga libadde terinnamala mu kagoba terinnalindi ggula eri kinene kyawanga bw'oba ozze mu lulimi olwo mazima nga eggwanga lya Ukraine lifumbya miyagi enkuba gye babadde bali kubaamu mu kitundu eky'Donbas weeks ebbiri eziyise kyokka beezizibye mu weekend awo weebeereddeyo gwe twali tugiyingira nga bali bubi naye okuva ku lw'omukaaga okutuuka ku lw'essande n'olunaku olwaleero ate awo webibadde bikyukiddemukko njagala kukubuulira nti twagenda okuyingira mu weekend Bungereza ne President Zelensky owensi eya Ukraine yali baali bamaze okukkaanya kale ng'emiwendo egy'ebitundu ebitwaliddwa nga gye gitankanibwa naye nga waakiri emyoyo gy'abombi Bungereza ng'eggwanga nga yeeyambisa ekitongole ekikesi kyali kimaze okukkiriza nti ebitundu 9 ku buli 10 eby'ekitundu kye Donbas Russia yali emaze obbizza mu nkanga era ng'ebirina Bungereza n'etakoma ne kw'ekyo n'etegeeza abaali bawuliriza abalaba era abasoma ne bategeeza nti mazima ddala kigenda kutwalayo weeks ezibiri kozi temundaba mbadde mpanise engalo kandi zigenda kuba weeks bbiri ng'ekitundu kyonna ekye Donbas ensi ye Russia ekyezziza kubanga ekyagala nge waveri nnyo byonna ne bebinaagaana ekitundu ekyo Russia yabaddoba yeesomye okugenda nakyo bukolokolo kubanga mwe muli ebitundu biri ebyensi ze nkunnyonnyola bulijjo no mbikunnyonnyola buli lunaku ne kati egenda nabyo mu weeks bbiri ejja kuba emazeeko kakati wiiki esooka kweze bbiri yeeno gye tuli mu kutambuza okutandika n'olunaku lwajjo Bungereza bwetyo bwe yalagula naye ne president we Ukraine naye n'ateetiririra n'ateerya ntama tugambire ddala ekigambo ekyo n'atatya kugamba nti banaagamba batya naavaayo naayogera nti bannange kale Bungereza eyinza okuba yagambye ebitundu 9 naye waakiri abiri nze mu kulaba kwange abiri gano Russia gayina ku nsi yaffe kale ebigambo ebyo byatawankanamu kubanga Bungereza yo yategeeza kitundu kye Donbas ate president w'ensi eye Ukraine Zelensky kakati ebitundu abiri ku buli 10 eky'ensi yaffe yonna Russia kyokka n'awera nakati okufa n'obutanyagwa tujja kubinunula kaberubale kabekato ebyo ebitundu tujja bizaayo munnange era terwabadde busa weekend abasajja aba Ukraine ne beeziziba ne baluma n'ogw'engulu ne bakangazza era ogenda okukakananga ku bitundutundu ebyabadde bitwaliddwa twagenze okutuuka ku lunaku lw'eggulo ekituufu nga Ukraine einako hafu kw'ebyo ebyali bitwaliddwa kimu kyakubiri ng'ebirina ebirina ebiziza era ng'emmundu efuumuuka buteddiza yabadde ekubibwa n'okutuuka olwaleero gwe munnya mpuliriza emmundu efuumuuka emmundu eseka emmundu esekebbuka munda mu nsi ye Ukraine kitundu ekyo ekya Donbas mwana watu n'okutuusa kati bajyogerako mukama nti abasajja bakuba kakati musajja mukulu ye yakulira ebyobukesi munda mu nsi ya Ukraine mu gye lya Ukraine avuddeyo n'ayogera ebigambo n'agamba ne wankubadde ng'abasajja bano bakuba ekituufu batusinze ebyuma era naddako ebbali n'agamba ekituufu bannange kyogerwe Russia eyina ekyuma asajja bakuba ate bakimanyi kati enkuba eri gye baatandikira mu nsi gye balimu olwaleero naye era tebatusobola kubanga ne wankubadde nga guli bwegutya emmundu evuga obutasirika naye tuyina ebitundu era bye tubawambyeko kakati Major General Roman Kutuzov yabadde aduumira abasajja abeewagguze mu kitundu ekye Lorensiki Major General wansi eye Russia bano be babadde eno be beerangirira naga nti Lorensiki nsi eyeetongodde omuduumizi waayo ye Major General Roman Kutuzov
olwalero we twogerera binne dakikena maulire gakajja ntie yiye vunikidwa kakati ekitegeeza nti mbega owensi eya Ukraine ebigambo byayogedde bitufu kubanga abadde tannabyogera wakati wano wenzi jide kumpeu wabyogere dawo zibadde sanga mukaga navayo nayogere ebigambo ebyo naye nga gyebuvuddeko emabega katono nnyo ate meya w'ekitundu ekyo yavuddeyo n'agandi bannange abawagira Ukraine ate kakati emmandu eyungu seziga ebigambo bitabuse busajja bututwala ni wankubadde nga si kinene nnyo kakati ekitegeeza okuva ku makya niwezi tukidde sawa mukaga Russia ibadde etwala aba Ukraine nga kikaguddeyo naye nga nabo basimbye nakakongo ukitegeera nga basimbye nakakongo togenda naffe ne tugenda kakati wezi tukidde zizino musanvu nedakikana mubiri ate kakati Ukraine yetwala okusinzira ku mbega byayogedde nakati ne wankubadde mundu bakubya yamanyi nga ffe tukyalindirira okulaba emundu ezinajja naye era wakiri tuyina ebibuga bye tuba tutteko ebibuga bw'ogenda okutunuulira kakati tusinze muhaafu kitundu kye Donbas nakugambye nti twagenda okuyingira nga bakirengera gyekikoma naye olwaleero saawa zino ze njogererako ebigambo bino ebigambo bikyuseemu mwana wattu bw'obanga owagira Russia saidi eyo otuzi onywa tutonotono bw'obanga oli ku saidi ya Ukraine newankubadde nga bakyagifutu baddeko n'ebye bagifutu baddeko ebazaaye batwala ku saawa eno we twogerera bino gw'omulungi ampuliriza ebigambo bino biwulira wano naye nga Ukraine bw'erinda kubanga we twayingiridde mu weekend era ng'abasajja abazungu beeyamye okukwata emmundu ez'amaanyi baziwe eggwanga erya Ukraine eyo ye yabadde emboozi nga wiiki eri eggwaako eggwanga erya Bungereza eggwanga erya Amerika amawanga awo gakangaza gagenda kuwaayo emmundu newankubadde ng'emmundu ezabadde zoogeddwako okuweebwayo zaabadde z'amaanyi kyokka nga batya nti bwe banaazibawo abavubuka bano abato aba Ukraine bayinza okumera amampa ati ageegoloza omukadde nga anaawanvuwa ne bakuba ne bayisa n'ewaka manyi bwe bakutenda okudduka toyisa wammwe ate bwe bakutenda okukomaga ensambya okukomaga tokomaga nsambya kati bano abalenzi bayinza okukomaga ensambya kyetugenda okukola katutoole ku maanyi newankubadde mmundu z'amaanyi naye ebinaazigendako byo tubikendeezeeko kakati aba Ukraine balinze emmundu ezo tezinajja kyokka mu ngeri ya kimpukumpuku amaanyi olw'okuba balwanyisa mwoyo ovanga ku muntu alwana nga kyayagala akyagala abasajja aba Ukraine wakati mu mboozi zenzize nkunyumiza n'ebyendaba n'ebyempulira byensoma n'ebyennengera abasajja tebalwana lwakuba nti balina amaanyi mangi kale nago tegabulawo naye n'omwoyo gwe balwanyisa kandi sajja bano bwe batutwalako ekitundu kino tunaaba tetulabye tunaaba tetuswadde kakati awaakiri afa okusinga okwonoona olwaleero lwe lutalo bwe lutyo bwekyo ekifaananyi kyennyinza okulukuwa naye nga bye biri bye nkugambye ebyentanantana ngaava okulaba omulwadde omuyi kubanga olwaleero dakiika eno kikyukamu ate ne kiggira ne kikyukamu kakati ono meja jje n'afudde Russia ebadde tekisuubira mu bbanga lino nti wakati ku kiyinja kyetaddeko n'emmundu zeeyina ze yakozesezza era n'obwetaavu bweyina ku kitundu kino kubanga kye kigendo giyambako okutwala ekibuga oba ensi eri gye bagandi Luhansk ne Donetsk ensi ezo ziri bbiri okusinziira ku gavumenti ya Russia ekulemberwa Putin bwe yalangirira naye kino nakyo kibakubye enkyukwe ekituufu Russia efuna enkovu nnene ate ezitaviikawo mangu ezitajjibwawo mangu kale nno n'olw'ensonga eyo emmundu zijja Bungereza erangiridde nti egenda kuwaayo emizinga era emizinga bwe twogerera kati batandise ogipaakinga mu bibokisi zigende zeegatte ku ezo Amerika ze yayogera zigende zeegatte ku ezo Germany zeeyina okuleeta zigende zeegatte ku ezo Netherland zeeyina okuweereza olwo lulyoke lukoye nze njaddu kunyumiza wano ate nvaawo sha njaliwo contract kweri nja kubikugamba ebigambo oyongera okubitegeera gwe wamma ensonga nawo ogigwe nyalwe kale nno ezo z'ensonga ziri mu nsi ye Ukraine kyokka birungi si birungi saidi eyo kakati njagala kukubuulira eyo tuvuddeyo munywanyi mu lutalo tuyitiddeyo mu ngeri ya luwungu kw'emmandu alweyita mu bikajjo kakati atende katugende Bungereza Ebungereza olunaku lw'eggulu lwadde lwa Sande baakomekereza ebikujjuko bya nnaku nnya nakubuulira wano ne nkugamba nti bukyalubanga lwa mmindi mu byafaayo eby'abakulembeze ab'ennono
mu myaka gino ngo jeko jirie jya bakulembeze bakabaka abe nabakulembeze binnono abo mu Bible ne emirembe gino nga Yesu Kristo amazo kuzalibwa sebo kusanga omuntu nti awanga de myaka nsambu kuntebe kunamulondo eyabajjajjabe kibadde kyabalirirwe kakati ebungereza weekend wetujiitiddemu nga bali mukusagambiza kubanga n'abakyala wa Bungereza yawezeze emyaka nsambu seji obukulu wabula ensambu nga atudde kunamulondo eyabajjajjabe Bungereza nakubulideko mu bufunza nga nti era byabakulembeze bangi era byabakulembeze bangi omuli ne nabakyalo chokono okusinzira kubyogerwa olwaleero wankizo nebbanga lyamaze atenga toyinza ganti agenda kuvaako ncha kikafuwe ekyo Bangereza tebayinza na kuagala kukiwulira ti agenda wadde emyaka ina akunukiriza mukyenda mu musa tayinza okuvaako ncha nedda kakati mumbeere eyo nyagala kugama ndi yakalaba ba prime ministers 14 mu myaka ensanvu gyamaze ku ntebe y'obwakabaka obwe Bungereza 14 nga nowe 14 ye Boris Johnson ono lwalera aliko naye wetuogerere ebyolwalero muganda wange munywanyi gwawuliriza CBS njagala kukutegeeza nti olwalero wetuogerera bino Boris Johnson prime minister owomulundi ogwe 14 bucha Queen Elizabeth owokubiri ajja mu bukulembeze olwalero omutima agukutte mu ngalo anti gutundugga kukire mundu ekuba mu Ukraine gumutundugga okukira omutima gwa kanyonya akakwate mu ngalo kubanga ensonga birungi si birungi olwalero zinagenda okuweri sawa mukaga ezekiro ekyo olwalero tunaba tutegedde obaddala Boris Johnson bagambye nti agende obaba naba bamudiddemu nga Mutesa bwe yaddira mu bobugulu obutono kubanga ekigenda mu maaso olwalero kyeteekeddwa teekeddwa nti wakati w'essaawa 2 ezaakawungeeza ak'olwalero n'essaawa 4 fenna olutulindirira bwe zinaawera mukaaga tujja kuba tutegedde nti bamugobye omusajja ono yandikunkumulwa omukono mu kibya Boris Johnson teyazze jjo mu mwaka gwa 12 awo wetubeeredde waawo biri ya 2019 we yajidda oluvannyuma lwa Theresa May okubanti yasuura ya wotawero olw'ebigambo ebitagenda bulungi ebyokuva mu mukago ogwa Bulaya kakati ono bwakwata olwalero bigenze okutuuka ng'ensonga birungi si birungi bwe nva mu birangero ngenda kutegeeza nsonga kyetwalaganya musajja mukulu Boris Johnson musajja watu eyasimbyeyo n'ekitooke mu bulwadde buno obwa COVID-19 nsonga kitwamaaso emboozi nesijjukuwa eno kugigguza kakati Boris Johnson mbadde nkutegeezeza ensonga nti bali bamuli bubi bamuli bukiika ng'omwana anatta nnyina aba Conservative Party mwala mulira egwanga kubanga Conservative Party kikibiina ekikulembera government mu nsi ya Bungereza nabo beetabye wamu n'abaleba party bigambo gwamma oguliko omusesa teguzikira kati mu mbeera eyo musajja mukulu ekimugobesa olwaleero zinaaba ziri sawa 2 wakati awo n'ennya babe nga bamugobye singa bwe banaaba balonze kubanga abaagala agende webali newankubadde n'abataagala agende nabo webali niye kijja kusinzira akalulu kagenda kubera kerufu mu ngeri ya kwekweka n'osuula yo nti agende oba n'oddamu ne wekweka oba omulala ne yekweka naga nti asigala olw'ebirungi byatukoledde naye nabe kwava mwana watu COVID ono yaleeta ebigambo COVID ngojjeeko amawanga agamu agaakola ebyambyone kulya nsimbi kwebuzaabuza amateeka abakulu ne bagamenya musajja watu Boris Johnson nakuza omwezi zaali 2 mwezi gwali gwakuna olwonga COVID mu 12 awo atandikiriza ddala amawanga gatandise okuteekayo amateeka bagatadde ya amateeka kafyu naffe wano twali twagiyingidde kafyu kyali kikyali Bungereza awo kakati mu 12 mu 2 awo twali tukyagiragira awo ngo tetikinataba nnyo nga bwe kyali gye bwagenda awo kakati Boris Johnson bali bamaze okuteekawo amateeka kandi abantu bokka ab'enkizo nga bagenda kukola emirimu egitayinaako mulala akola kale oba ng'ogenda kugula mmere mu dduuka sinakindi ng'ogenda kugula ddagala mwana mulwadde
checho kecha alichinzo kuwa umukiso guo kufuru mawori. Atenga newe mba mutambu nete musuka bantu babiri. Munange, Prime Minister, yewe ye manye ilianyi, abakozi be n'abantu abamuliranya aba muliranya ukumpi nebategeka pati. Na kuzo mwezi abiri, mwezi gwa apuli, nebategeka pati. Baga nji, pati eno, ojane choku nywacho, au, ofisi yowa President, saidi au, munange, mbagira, nga pati abantu, pati kwa ja, ya jane wala, ne waini, ya jane kwete, ya jane kainja, ya, nga bale ta, fana nyinga chigenda chifuruma nga ne Prime Minister afurumizidweko nga yomu kubalese ebyokunywa betabe munkuuka munange abangereza abazungu tebalinga nga ffe bintu ebyamanyi babitwala nga byamanyi kyokka olusanga nebitali mumanyi nga nabyo babitaddemu amanyi kubanga ensonga eno olabanga singa yali wane waffe mu Afrika daladdala okugenda ne bia Prime Minister na ingira mbwa anyweko ne banne echo chandi bagobeza nga bebakulembeze ba government tubadde ngate tubasanga wanu nga batu sibireka nenga bemoroke zaabwe zitambula ne kufamu zaabwe bagenda temuba manyi mbadde ngate mubalaba ne munange ebungereza bajifudde ensonga olwalero wetuogerera echo chechiretedde Prime Minister akabasa nti olwalero luyinzo gendo kucha unako uruenja nga Prime Minister tachari kubanga ibigambo byatabuse kano kunonyereza bwe kwage nanga kugena maso ne bakizula nti omusajja ono mulimba nge jembe kubanga ibigambo byayogera si byatukiriza ekitufu yamanya yakole nsobi ne natandiko kuvulungutana natandiko kulimba limba ibigambo nabyo kakati akachiko kekazura mazima nti dala kitufu omusango guno gwali mwe gumba okutuko ganti atambule kakati no echo bwe kyasinzirawo aboludo lwa Conservative Party ekibiina kye kya daladala ne ne bevayo abamu kubo ne baganti a mwatu msajjon asanide abenga alekulira aha baluna banti azze ne mbade kuganti asanide alekulira aboludo lwe bagamba wachiri bitundu nga 15 ku 10 bwe bavayo kati abali atanu mungamu banawo kubanga aboludo lwa aba Conservative Party mu parliament ye Bungereza bali mu bisatu mu nkaga hawe babere bisatu mu nkaga abana